Uganda banji nadala abachala abagena munsi za bawarabu abayisibwa obubi nga muneno tufunye nyo abawala banji mu myaka era ejo omeramu abato omeramu abakulu bwe batyo naye nga ekibatwala mu nsi ezo bambi bagezaho kugenda kutesenkanya kubanga Uganda nga bwekimanyi mu butuufu emirimu gibula wabula nga abasinga okutuntuzibwa oba okuyisibwa obubi bayisibwa obubi nga kivudde ku bakama baabwe ababeera babatutte okukola mu nsi ezo naddala abagenda okukola obwa maid awaka bayisibwa obubi abaana tubalabeko bangi babase abalala babakozesezza ebintu ebitategereka nga omuzi mubiraba ku social media bibadde bingi nnyo ddala naye ggwe ali eyo obadde okimanyi nti ate ne bannaabwe bennyini be basangayo eyo mu maka gye bagenda okukolera nabo batuuka ne babefuulira oboolyawo ne batuuka n'essa ery'okuba nti baagala okubata ebintu bizibu olunaku lwaleero tukuleetedde omukyala Alice Ketisha ng'ono yakwata ekkubo n'agenda e Saudi Arabia bwatyo agende atetenkanyize abaana be afune ku ssente asobole okuwerera abaana asobole okubeezaawo abaana mu mbeera ennungi kale no bwe yatuuka eyo yali mukozi munne eyasalawo okuba nti mutuusa ku buvune bwalimu essaawa eno kyali kitya kyajyawo kitya baali bano ebibuuzo biyinza okubeera ebingi kubanga abamu batugamba bwe babeera eyo babbosa abaami baagala okuganza kuba n'abakyala abamu ne balufuula olutala ayagadde ono ayagala oli awo bennyini bennyini babeera ndowooza nga balina ensonga mu bo nga abakozi wabula kyekimanyi kyo kituufu ki bwe kyali wabula tusigala tugamba nti ebintu bizibu byaliwo bitya byajja bitya byonna ogenda kuba ate obiwulira ate obitegerere ddala nga omukyalo ono atunyonnyola ekintu nga bwe kyali nze nasanirija kasawo omukyalo ono kati enkeera waalwo mu 2 days awo kalifoomu yagenda nga anzigwako okunzigwako ndaba buli kimu kisibe omutwe teguvaayo okugulu tekuvaayo kuno tekuvaayo buli kimu okutunula nga ndaba badokita abangi bonna banneetoolodde naye nga sinaba kuddangulu naye nga bonna bali mu kumpeeweeta engeri gye nnali sisobola yadde okwetakulako yadde ki kati bwe baamala ngenda okutereera okudda obulungi enkulu nga mpulira boogera kiki kyenjagala naye nga kalifa omutanaba kunzigwako bulungi ngezaako okwekebera ng'eno nina ekintu ekinkutte ku kyuma nga ku kitanda kwe nnaali neebase kumbe nga bandeseeko ekitube ekinene kuliko n'akabaketi wali eno payipu eyavanga mu mubiri gwange nga bulaadi egenda eri mu baketi kalinga akabaketi kipayipu kye baali bandeseemu wabula kyalimu obuntu bulinga olweyo munda nga balinga abanjeramu muno omusaayi ogwali engeri kye saabuliddinga kati gwonna nga gukunganira wali naye within 5 minutes kiba kijjudde
lwansonga lwaki baali bangaidinze bwe batyo. Kati awo ne batandika okusigala nga be bandabirira, ndi mu mikono gyabwe, siina gwe ndabako, siina gwe mmanyi, n'ebibambuuza abamu sibimanyi, nange byengezaako okubannyonnyola sibimanyi. Then era mu 2 days akawungeezi poliisi eyanyamba ku lunaku lwe nagwa nejja okunzigyako statement nga bwe byali, ningezaako okubannyonnyola ne balaba tebabitegeera, kwe kunsindikira Dokita Omujordan yali ategeera bulungi naye Oluzungu by'oyogera. Kati ninsobola okumunnyonnyola, Dokita Naga of course embassy ejja kuyamba buli kimu, ejja kukwatagana ne bossi wo basobole okuyamba. Bwotyo tiwayina buzibu, singa wayina obuzibu wakajja 5 days kubanga nali nkoze ku mulimu ennaku 5 zokka nga tofunangayo na musaala. Nfunyeeyo kyonna. Dokita Omujordan n'agamba tekisoboka, n'obuba nakuwayiriza n'obuba nakyusa batya story, ekyo kiraga toyinza kuba mubi munaku 5 sindike gw'osanzeewo amazeewo emyaka nti omuyise bubi, kubanga buli kimu ye yali akutegeerera. Okiwulira bwentyo, oyo Omujordan n'anzizaamu amaanyi n'enguma, ne basigala nga bambi bankuuma bulungi buli kimu, byakunywa be banywesa be bandiisa. Naye amazima nabeera ku kitanda okumala emyezi 3 mu bulamu bwange nga sifulumangako. Sifulumangako. Bampa buli kika kya ddagala kyonna, sikikolangako, nali sikikolangako. Ate nga balaba bampa ebintu ebikwafu, mata, yogurt, biki naye nga ate nga balaba olubuto duli nomo, kiruzimbye nga nkiruzimbye nedda. Bwentyo ninsigalayo mu mbeera eyo, wadde kyenandiyise nti periods zaffe abakyala zo up to now sizirabangako. Okay, katweyongereyo nga tubuulira ebbanga lye yamala mu ddwaliro n'okutuuka okuvaayo. Mu ddwaliro mwe nali, nali nakamalamu omwezi gumu, ne banzigyamu ne bantwala mu ddwaliro eddala, baliyita King City Kingdom Hospital Saudi Arabia. Eyo ne bantwala nawo okulaki bakujjayo eno gyewa. Bangamba nze bajja kwekebejja mugongo gwange, spinal cord. Bwe navaayo ne banzizaayo mu eri eddwaliro eryasooka. Nimbeeramu ng'era be banyamba be bandabirira okuva mu kagaali bwe njagala okuntwalako emmanju, be bankolera buli kimu. Kati awo ne batuusa ekiseera ne wajja akulira eddwaliro, coordinator w'eddwaliro, n'ayogera nange nti, Alice, are you not happy? They are taking you back to Uganda. Kyenva muddamu, fine, munzizaayo. Naye embeera gye ndimu, nze atanaba kutandika yadde okutuula, mugenda kuntwala mutya? Ye kambuzi, tugaa kuno nakula. Ebbanga lye wamala mu ddwaliro, babosi bo bajja ne bakulabako oba nedda? Babosi bange bajja ng'ennaku 4 ziyiseeko. Lwe bajja basanga badokita bangi nnyo banneetoolodde, oba nabo baali basuubira nti nafudde oba nafa. Ne bajja ne bayimirira kubanga tayimu yali yabadokita, engeri gye bambeerangako nga tebavaawo. Ne batunula ne bayimirira, nalabako abaana ba bossi wange, omwami saamulaba n'omukyala saamulaba, naye nalaba baana kubanga baali basajja bakulu, omulala mu poliisi. Be bajja ne balaba ne bamala ne bagenda, era wano we nali saalabanga boogera n'omuntu n'omu, ne bagenda. Kati oluvannyuma lw'okubeera mu eri eddwaliro lye nalimu, ng'oyo coordinator w'eddwaliro angambye nti, Alice, bagenda kukuzaayo e Uganda. Nimubuuza baani, n'angamba embase yammwe. Mugamba si kibi, naye mu mbeera gye ndimu banantwala batya? Mbu Alice, tofaayo, buli kimu kigenda kuba bulungi, buli kimu bagenda kikolako, embase eri wamu ne bossi wo. Okay, nange ninguma
kubanga nali siri mu mikono gya muntu yenna gwe nali manyi okujjako nali nesize Katonda yekka. Kati bwe nti okubeera awo nalaba ab'eddwaliro bazze balina akapapula ke bansayiningirako ne banzijjamu eri eddwaliro ne bandeeta mu ambyulensi ne bantuuzaamu ne ndaba abasirikale batudde mu mmotoka tebategeera lulimi lw'enjogera siwulira byabwe bwe batyo ne banvuga ne bantwala ate era mu ddwaliro lye baali bandeeseemu e Saudi City Kingdom gaali maawufu lye baali bandeeseemu okuddamu okwekebejja omugongo mwe banziza ku olwo ngenda okulaba bazzeemu ne banteekako keya ng'omuntu atuukidde ku emergency nga bwe nnali nga sibitegeera kubanga bwe twatuuka mu kkubo wabula najja njogera kimu kubanga najja mmanyi nti oba bantwalako embase simanyi mbagamba kimu mumpise wa bosi wange munzijireyo ebintu byange kubanga buli kimu sikifunye ate sisuubira ngenda kutandika kukola obaki munzijireyo ebintu byange ngende nabyo muntwale nabyo banziramu kimu Alice you don't worry ekyo kyokka bwe banyingizamu eri eddwaliro ne bantwala mu x-ray bamala okuntwala mu x-ray ebyabwe ebyali bya digito tibifuluma babisiganza okufuluma mpozi ngene Uganda simanyi bangawo obwanga oyinaki ne balyoka babikusindikira bali mu ddwaliro tebamala obbinkuba n'omugongo mbulumi obw'ekitalo okunneebasa gye baali balina okunneebasa bafune x-rays z'omugongo bwe baamala ne banteeka ku kitanda kuteeka ku kitanda ne banyongerako amacupa nga sitegeera kiki ekigenda mu maaso bwe baamala bwe batyo essaawa bwe zaatuuka ku ssaawa mukaaga gwakiro ne banzijja ku katanda kwe nnali ne banteeka mu wheelchair lwe lunaku lwange olwali lusookedde ddala nze okuntuuza mu wheelchair bwe ntyo bwe bantuuza mu wheelchair gwe najja naye nga sikyamulabawo abantu alamu eri eddwaliro nga sikyabalaba kati neŋŋamba ŋŋenda kukola ntya kati engeri gye nayina obulumi obungi ebyuma bino nga bintujja ate nga sinaba kutegeera nti omubiri gwange nsitudde ebyuma nga sikimanyi wabula ndaba bwe nkola bwe nti sisobola obulumi bungi okugulu mpulira ng'obuntu obulinga sitiiru waya bwe banaamukuyisa bwe batyo ku mubiri nga bwe mpuliramu awo bwe batyo mu wheelchair mwe baali bantadde baalaba abasawo ngenda kugwa ne wheelchair wansi ne bajja ne bagwira wheelchair ne bantereereza obuliri ne banzizaako nga bali abantu tebakyabalaba ne bagamba nti okay Uganda teyanguyira ba clients baayo embassy ya Uganda naye wano we bajja okujja nga bakutwala ku embassy bwe ntyo ne mbeera ku kitanda ekyo naye nga ebbaluwa eraga nti ndi discharged nasiibulwa ku lunaku lwe natuukirako ne mbeeramu eri eddwaliro nalyo nalimalamu omwezi mulamba mu mbeera eyo gye nalimu nga still bakyakuwa treatment oba tewaliwo enimo ejja nga ku olwo nga nsuze sirimu nagenyeenya ku olwo dokita bw'anantuukako okumbuuza lwe njja okumunyonnyola naye buli abaali bampitako tayimu y'aba dokita y'abasawo bagamba oyo twamusiibula dda naye embasi eye yetatuuka twamusiibula dda naye ng'ebisigadde byonna bandabirira bulungi byakulya byakunywa kunaaza byonna be babikola abo abazungu abaali mu Indians Philippians abo be baali banzijanjaba mu eryo lyennyini eddwaliro mwe nalabira dokita yali omunnakenya kati oyo tubeera nga bannayiba kati oyo ye yasigala atenkinga keya ku nze anfaako era y'omu ayangulira n'essimu gye najja nayo wano nsobole okukomunikatinga n'abantu b'oku embase ne layini n'akwata ebibye byonna n'abisiimuulako nampa layini ye eri kubanga nze nali siyina kaadi ya nga gye tunayita national ID nali sigiyina nga wabula babosi bange be bagiyina kati nimba kubirako aba embase banziramu kimu Alice your case is still under police
abe dwaliro bangamba your case is still under embassy nimbera confused ngebyo byebanziramu byokka wencho nali neba senempulira omuntu ampita mu Luganda atamanya gange nga ndi mweri edwaliro bwe yampita angezaako okusitula omutwe yajja amanya obuzibu bwe nnina nangamba nedda tositula mutwe twogerera awo nambuuza nimugamba amazima gali nti mpulira bubi yali muki yali ani yali musajja nga amanya ge yangamba nti bali bamuyita Mr. Dan kwe yakoma ayogera luzungu ayogera luganda omulala bali bamuyita Mr. Umar ye mu Sudan akozesa luzungu naye bajja n'oli bajja babiri oyo Umar musajja mukulu bwe batyo ne bangamba nti bavudde ku embassy yaffe wane Uganda naye eri aha ne bangamba Alice kati katusoke tukole ku nsonga zo katusoke tulabe ba doctor kiki kye boogera about your case then tulyoke tugende ku police konze kale ne bagenda amazima matuufu nakuma abantu abangamba okudda saddamu kubalaba nesigala mweri eddwaliro ne bambuuza nti twakulabyeko n'abakulu ba embassy mbagamba bangambye bakomawo sinaba kubalaba ne bagamba embassy yamweyo tetegeerekeka kyekigambo kye banziramu kati nintandika okufuna obweraliikirivu wendi ndivaawo ntya kambuze era ebbanga lye wamala mu ddwaliro wali tewaliwo any form of communication eri abantu bo ngawaleke ne Uganda wali n'omu yali amanyi era bwentyo kasita namala okumala n'okwogera n'aba embassy essimu yange saayi tiyaliiko ssente ninsaba askari weri eddwaliro tekikkirizibwa n'eri omuntu okukuwa essimu nti okubireko naye just yekweka nanyamba bwentyo ninkubira ku nnamba emu eyandi mu mutwe ninkubira mukwano gwange era yanfaako ennyo mene manyi wakubira mister tata w'abaana gwe nakubira oyo eva abeera mutamiivu era nange nagamba kankubiraani atatamiira oyo ye asobole okumugamba kati bwentyo nimunnyonnyola omukyala yagamba Alice kubanga naye baali bamuyita Alice essimu ninjijjako naye nga maze okumutegeeza kiki ekyantuukako kyokka kwe nakoma kubanga ebbanga lye namala muli lye eddwaliro eryasooka baali baŋŋaanye communication yonna sibaako gwe njogera naye omulala okunkyankalanya kati ninsigala awo bwe ntyo nga ndi mu mikono gya ddwaliro nga siina mulala gwe nsuubira nti oba ndivaawo ddi oba ddi bwe batyo oyo wa embassy kwolwo n'angamba ha Alice kya buswavu okudde Uganda mu baana bo nga toyina yadde emitwalo 10 kya buswavu okudde Uganda omuntu ayavaayo oli mulamu ng'omenyesemenyese nintandika okukaaba naamba naye simanyi singa obadde osobola okweyamba like kwetwala mu bathroom kwewa ekyokulya nandikujja mu ddwaliro n'obeerako ewange oyo ye yali Mr. Dan weno ku embassy naye nagamba embeera gy'olimu tosobola kubanga wendi siina mukyala neŋŋamba osanga ne mukama ayinaye bw'akikoze bwe ntyo kubanga okubeera ku muntu tomumanyi mu bulumi bw'olimu singa ogenda n'ogwa mu kinaabiro ebyo bwe bityo ekyo nakireka bwatyo naye ne baŋŋamba bakomawo nabalinda nga sibalaba ninzigwamu essuubi ningamba ekinajja kijje mukama gw'omanyi temekuba watali kkubo bwe ntyo coordinator w'eddwaliro najja yaleeta empapula ze nali sitegeera n'omusiriranka omu ate gwe yaleeta kabbira y'oli ayansuula naye nga mu poliisi omwo mu ddwaliro bwatyo coordinator w'eddwaliro najja naye n'atandika okwogera nange Alice tofaayo kale kunkonvinsi nga nsobole okukola ki okwerabira ebyaliwo olukolo nalina obulumi bungi ne bankuba empiso kabina ze baali tebankubangako bulijjo empiso baali bazinkuba muno mu mikono
kuva lwendwala era muno bankubamu empisa ezisuka mu 15 muno bwemu kati coordinator ngamba embassy yegenda kuyamba egenda kulabirira abaana buli kimu tweralikirira naye zine mpapula twagala ozisayininge oteke wana amanya go na wali kati engeri gye nali mu bulumi obungi saasobola kumanya kiki kyensayininga bwe buzibu obwaliwo bwe ntyo yankwatanga omukono ninsayininga nandagirira we nina okusayininga bwe namala okusayininga oyo coordinator w'eddwaliro n'angamba Alice lindirira bulindirize ngenda okufaako okulaba nga neba embassy bakola ki nga bajja bakutwale bonoobeera mu maaso gaabwe wali kijja bakakatako kubanga teri muntu akkirizibwa okubeera ku embassy okumalawo 1 week nange nemanya ki nemanya empapula zaaleese bulijjo boogeraganya n'aba embassy nti osanga be bakoze ki be babasindise bwe ntyo bwe nakitwala nga simanya ate kijja kuleeta obuzibu obulala bwe ntyo ab'eddwaliro ne bafuna wheelchair n'emmotoka kubanga okuva ku embassy gye bantwalira zaali 15 okunzijja mu ddwaliro transport ne bafuna special si motoka ya ddwaliro wabula special hire ne bawandiika amannya g'oyo coordinator ne namba z'amasimu ne bazimpa ne bangamba ebyo biwe Mr. Umar oba ambassador oba we bali ku embassy bwe baba batwetaaga bakube ku zine namba kubanga bakulaba obulumi bw'olimu naye nga they are not caring okay bwe bityo kyatambula atubuulira awe yali muddwaliro n'ebiringa ebyo nsaba tugendeko omukuumulamu naye bwe tukomawo tugenda kweyongerayo atubuulire yava atya mu ddwaliro ab'eddwaliro bamugamba biki okutuuka kudda Uganda process yo yali etya yabaffe baabali bakamaabe bamusasula ku ssimu ewati bamusasula kati omulamuka tavaako.